program fire kumeza bukede TV tukulisayo nyo okuva mukumula mwoku kitundu kya kubiri tugeza ko kumba umba ensonga zo kusaddaka abaana eriwero nkujeyo ateka nkutwale jinja sarongo mchibi alowoza ndi olukwe lwali luwanvu era bangi mubalulimu bakyali abutaala engeri omulongo omuji yajibwa ku kibanda kya filimu we yalabira filimu atwalibwe mu nsiko eri mitanga ebikumi bibiri okuva wakabo yali abeera kasaddakibwe ngabawa katebategedde byonna bikyabo bya Sarongo Mukibi omutwe amanya mpiti bwabudu Mukibi Sarongo nze Sarongo yasaddakibwa omwana ennaku z'omwezi ezaali nga asatu 2013 malako 2013 nyingira 2014 ebyaliwo omwana wange baali bamuyita Kato Tebusweke Kato Tebusweke yasaddakibwa mu nnaku z'omwezi zembagambi waggulu awo ng'asaddakibwa ekitaaliko okugamba nti nno kyambu oba obujuzi obwamala okuvaayo yasaddakibwa bakojja Nantambi Fayima mama wa Kato Tebusweke naye agamba nti si mumativu olw'engeri abagambi w'okutta omwana we ne batwala omutwe Jebaze bayimbulwa wakati abali omukaga kusigaddeko omu yekka ku fayiro. Yasigala ku fayiro eno yewaso katende mwannyina wa Nantambi. Yali kojja w'omwana agambibwa nti yeekobaana n'abasanjaga Kato ku nkomero ya 2013. Yakwatibwa omwaka gwa 2014 gwakatandika. Nga mu kiseera kino mwami Kayira nina obulumi bungi ku mutima gwange. Lwakuba nti omutima tegubikulwa naye wandigulabye. Nkabye amaziga ndowoozezza nkoze aboogedde boogedde nsekereddwa naye ng'obuyambi bwo bwennyini si bufunye. Omwana wange bwattibwa bambi taata wange yagezaako oba agezezzaako okutuukirira abakulu abatutwala oba abatufuga ng'atambudde mu ofiisi okutandikira ejjinja paka Kampala yonna atuseeyo naye obuyambi teri era tetuyambiddwa yadde n'akamu nga nze maama w'omwana ne jjajjaawe abamu bagamba era boogera nti taatange yali mu luho lw'okutta omwana naye ekyo nga nze azaala omwana n'okubonaabonako n'ayitamu n'abaana abo n'okubazaala okubatuusa ku myaka egyo omwana gye baamuttirako nga kitange yalinganga ye yabanzaalamu abasajja nga bemmanyi abatuwuliriza baali bamunde taata abwe yali yabandekera ne tusobaganamuko ne taata waabwe ne nvaayo taatange nga wenzira wadda bwe balwala taatange yabeera mu ddwaliro So nze mpulira obulumi bungi nnyo omuntu okuvaayo n'ayimirira ku magulu g'abiri n'atuuka okugamba nti oyo omusajja amanyi amayitire g'omwana oyo ekyo nga nze azaala omwana nkiwakanya kitange takisobolaadde n'omulundi n'ogumu kuba yabakwatanga ba myezi ebiri ku myaka gino ekkumi n'ebiri we baamuttira we yandirabidde okunoonya obugagga nti amutte kale nze nnina obulumi kw'ekyo lwakuba nti sobola genda ku buli omu nga ngenda mubuuza nti gundi wagira bw'oti ne bw'oti ne bw'oti ekyo nakirekera Katonda yakimanya ekyo naye nsaba mwami Kayira nga bw'ovuddeyo okujja pulogulaamu eyasooka nagiraba saaliwo ekyo munansonyiwa naye era n'oddamu era omulundi ogw'okubiri n'ogamba nnina okulaba Nalongo era ondabye Ebigambo nnina bingi mwami Kayira era obulumi nnina bw'amaanyi nnyo ku mutima gwange olw'okufiirwako omwana wange kuba sisobola kubinyumya wano ku mpewo saawa zino bingi gye mpise n'abo abaana obulumi nnina bungi naye ate n'otuuka okugenda ku poliisi nga bakutta abantu nti be bateerebezebwa okuba nga baali mu lukolo lw'okutta omwana wange n'otuuka ku poliisi nga mazima gennyini tewali yadde Baabata baagulirira olw'enguzi eyajja mu nsi muno Uganda ne bawaayo ssente ne babata ne wasigalayo omu mwannyinaze era gwe bagamba nti yali mu lukwa olw'okukola ki olw'okutta omwana wange
kati wembuliza lwachi bali abalala babata ekitegeza nti waswa ye sente tazirine zisobola okugulira ye navayo bwaba asazeo bali bone bagulira ne bawayo ne babata mu koti teri nti oba muddenu nakubwetu nti oba tutuse wanu nti oba tutuse wanu teri n'olumu kati wembuliza ab'obuyinza abatutwala n'aba poliisi kiki kye bategeeza ku nsonga ng'eyo eriwo mu ddiiro antambi ayagala abo bonna abatambulirwako obujulizi obw'okusanjaga omulongo katote buusweke baddemu bakwatibwe kubanga engeri gye baayimbulwa naye yalimu ebibuuzo bingi basuubira tekirituukako waabwe nga balaba tekiri ku mwana waabwe tekiri ku muzzukulu waabwe simanyi naye nga bandibadde batwalako obuvunaanyizibwa obulumi mami kayiro obulumi bw'empiseemu n'abaana bangi byonna byonna sibyogedde bandibadde basituka naye teri yadde n'akamu yadde n'akamu nti oba onaaveeyo kaagire bw'ati nti oba onaaveeyo kaagire bw'ati teri mwami kayiira kati wembuuliza tulagawa ekitegeeza atalina ssente mu nsi muno bwe tutyo bwe tunaayisibwanga abalina ssente bajja okuyitangawo nti bakolagana n'abassente olunaku ye tebamumanya kubeera kituufu ssente tewaali era nga tetulina zetugenda kulirira bwe yatuuse ku mwannyina Waswa Katende yakwatibwa ku by'okusaddaaka kato n'alongo Nantambi yagambye nti wadde alinamu akakunkuna kyokka bwe kizuulwa nga ddala mwannyina ono yeetaba mu kutta omutabani aweebwa ekibonerezo kyalifa teyeerabidde mulinako ka question mark siri mu mutima gwe tali mu mutima gwange nimwe ekigamba oba kindowooza yali set up bakoze se ID ye jempulira kubanza omwana we yali saali we bamutira saala bawo saatu kabandaga bulazinga biwedde ate bali bakandaga okuba bali tebakindaganga ekyekifo nti yali set up bakwate ID eyo bakwate ne saati ye omuvubuka boy gwe batta kubanze mbongo bwange kyekirimu bagambe Waswa yali mu lukoo olukola ki oluto omwana ekyo n'enkiwakanyamu esaidi eyo neŋŋamba nemala neza ku saidi na neŋŋamba wakibanga kyali kituufu nga Waswa yalimu mu lukwe njagala Katonda amuwe ekibonezo ekisembayo mu nsi muno bw'abanga yalimu amuwe ekibonezo ekisembayo kyalifanga naye teyeerabidde kyekyo kye nkomenkereza nakyo mwami Kayiira e Kasubi abaana gye babajja mu luwummula babatwale wa jjajjaabwe okuwummula babatwala tebasaafuna information yonna saafuna kutegeezebwa kwonna wabula ye omukyala nga maama w'abaana yakimanya ekyo nkiwakanya abajulizi nnina bangi ne wemba muzze embiko ne mubuuza nti abaana baali babeera naani era bakubuulira ne banneiba be nabeeranga nabo bababuulira ekyabudde yayagala kwedifendinga nga ye naye nze abaana bange nze nali mmayina omwana mwennyini yasigalawo asobola obbabuulira kuba muntu mukulu era ekyabuddu nkiwakanya kye wayogera ku Bukedde TV nti abaana abo wabasabanga nga mbagaana bishibishe n'otu baba wali nabo nga basomera eyo ekyo walimba ku mpewo abaana bange mmanyi bulungi gye natoba nabo ne gye nava nabo siragira wabula nsaba busabi gavumenti eveeyo ne bekikwatako abantu abaateebwa baddemu bakwatibwe nze siwulira ssanyu kubeera nga bali kutambula bayinaayina nga bagenda kwongerera batta abaana abalala era nga tukiraba abaana bangi battiddwa nejjuze wakitaka waliwo omuwala era eyattibwa bw'atyo era naye yasalibwako mutwe kale nsaba banyambe buli gwe kikwatako abaami abaakwatibwa buli yali mu lukwe era nga yakwatibwa n'ateebwa baddemu bamukwate bamuzze munda enguze ewoomasiganye naye waliwo nammwe kimulaba nga tekisaana munguzi so nze kyensaba baddemu bakwatibwa enjakuwulira nnyo essanyu ng'abaami abo baziddwayo munda
kufairo ya Katote Bosweke omusango guli jinja era tujja kuba tugugoberera tulabe ebinaguvaamu netwaga tumulemu today mu kitundu ekyokusatu program fairo kumeza tuumba umba songa za kusadda akabana